Timoseewo ekisooka essuula 3 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Kyesigwa ekigambo ekyo nti omuntu bw'ayagalanga obulabirizi yeegomba mulimu mulungi. Kale omulabirizi kibugwanira obutabangako kyakunenyezebwa, abeerenga musajja wa mukazi omu, atatamiira, mwegendereza, mukwata mpola, ayaniriza abagenyi, ayigiriza, si mutamiivu, si mukambwe, naye omuwombeefu, si muyombi era atalulunkanira nsimbi, afuga obulungi ennyumba ye, akumba abaana be nga bawulize era nga balina ekitiibwa. Kubanga omuntu bw'atamanya kufuga nnyumba ye, ayinza atya okulabirira ekkanisa ya Katonda? Tasaana kuba oyo eyakakyuka, alemenga okwekulumbaza si kulwa ng'agwa mu musango gwa Setaani. Era nate kimugwanira okubeeranga n'okutegeezebwa okulungi eri abo ab'ebweru, alemenga okugwa mu kuvumibwa ne mu kyambika kya Setaani. Bwe batyo n'abaweereza kibagwanira okubeeranga abalimu ekitiibwa, si bannimi bbirye, abatafigibwa mwenge, abatalulunkanira bintu olw'amagoba, nga bakuuma ekyama eky'okukkiriza mu mwoyo omulungi. Era nate abo basookenga okugezesebwa, balyoke baweereze nga tebaliiko kyakunenyezebwa. Bwe batyo n'abakazi kibagwanira okubeeranga abalimu ekitiibwa, abatawaayiriza, abeegendereza, abeesigwa mu byonna. Abaweereza babeerenga basajja ba mukazi omu, nga bafuga abaana baabwe obulungi n'ennyumba zaabwe bo. Kubanga abamala okuweereza obulungi beefunira obukulu obulungi n'obugumu bungi mu kukkiriza okuli mu Kristo Yesu. Nkuwandiikidde ebyo nga nsuubira okujja gy'oli mangu, naye bwe ndwanga olyoke obe ng'omanyi bwe kigwana okukolanga mu nnyumba ya Katonda, ye kkanisa ya Katonda omulamu, empagi n'omusingi eby'amazima. Era awatali kubuusabuusa ekyama eky'okutya Katonda kye kikulu, oyo eyalabisibwa mu mubiri, n'aweebwa obutuukirivu mu mwoyo, n'alabisibwa bamalayika, n'abuulirwa mu mawanga, n'azikirizibwa, n'akkirizibwa mu nsi, n'atwalibwa mu kitiibwa.